Saagala kutunula ku ssanduuke gyalimu. Esenga. Ate bwe bamala bwe baba bamutwala okumuziika, era tebanzigyayo mu kisenge. Esenga. Banzigyayo nga bamaze kuziika. Mukiwulidde? Nkiwulidde. Akatambi ka maama wa Tamale Mirundi Junior ngenda kakuzannyira okuva gye katandikira paka gye kaggwera osobole okulaba obulumi bwa maama. Bambi asabye n'okusaba mu buwembeefu obw'ekitalo nti bambi temuntwala kulaba mu keesi ya mutabani wange. Saagala kutunula ku mulambo gwe, alina ensonga ze lwaki tayagala nagutunulako, si mu bubi nti oba omwana alina kye yamukola oba abafudde tebakwatagana, nedda, asabye busabi. Bambi mwenna abagenda okwasaganya omulambo gwa mutabani we temubikkula ye asobole okubeera ng'agulabako, n'asaba n'okusaba mu ntaana gye bagenda okubeera nga bamuziika tebamufulumya mu kisenge kye, not until nga mutabani we bamaze okubeera nga bamuziika. Ebyo bye kwe kwandibadde okusaba kwa maama wa Tamale Mirundi. Ekisookera ddala tebamutwala okulaba mu keesi ya mutabani we, bamubikkule mbu maama jangu olabe mutabani wo, ekyo akigaanye. N'ekyokubiri temumutwala okuziika mu ntaana ya mutabani we okugitunulamu, ekyo nakyo akigaanye. Abagambye mumuggyeeyo mu kisenge kye ng'amaze okubeera nga mumaze emikolo gy'okuziika gyonna gyonna nga gimaze okubeera nga giggwa bulungi nnyo nnyini ddala. Akatambi kangakuwa okuva gye katandikira paka gye kaggwera osobole okubeera nga weerabirako ku kusaba kwa maama wa Tamale Mirundi mu bulumi obw'ekitalo. Badde amafuta gaabwe nga siyinza kukyama. Olunaku ezo yaliko kyotera eyo. Najja e Masaka awo ne bagamba nti ee tubadde ne Tamale ng'ayogera ng'abantu bawuliriza Tamale. Simanyi tetunnaba kufuna program. Ensi esiibudde Tamale naye agisiibudde. Agisiibudde omwana wange. Nabagambye nti nze nkyalimu okutya amazzi ago agali mu mubuggwe.